أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما تندو أما جوفو قتالي مبكندبو قتندرزبو نويتتيبو الله تبارك وتعالى. أيها الله تبارك وتعالى ومفوزي وقلو ننسينو إلى أملابيرزي وبيتون ديبيونا أليزي إنتون ننسيزابي أكتو سولواليرو تمسابا أسيبين غيران ميرنبي كمكما وابن نبي محمد صلى الله عليه وسلم. Olunaku olwaleero tugenda kubeera ne pulogulaamu yaffe ey'okuddamu ebibuuzo ne Sheikh Abbas, Director wa Mukono Islamic Institute. Yamaze dda okubeera nga atwegattako era tugenda kubeera ne pulogulaamu eyo biidhini subhana wa ta'ala. Sabah w'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala abeerenga ateeramu obwangu era tugase n'ebyo bitugenda okuwulira olwaleero. Tetunaba kugenda ku kibuuzo ekisooka biidhinillah. Agenda kusooka babuuzeeko ate abeereko ne wasiya ey'enjawulo masha Allah gyabalaamira oba gyatulaamira بولياو الله أجاك تساسرة. وبارك الله فيكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وأعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وصلوات الله وسلامه على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. تمويبزا ويجتبا الله تبارك وتعالى تمتين لرزا بيات كل الدبين جنيو وتوو بلم نغاتي تسوبرا تلكو بسلام وبتوف تمسبا الله سوك ساسي لكوكو نبي وفي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أتنويري زيكو السلام وتليكو وكسوسو لنكو لتقيندا وكمسين كان الله نكوتي لما يقوانج نيجمو كتيا الله تبارك وتعالى نوكويري سا وبرامو تبكولي لمو يبيتاقي سوكو بيرانغا تبكولي لم أنا أغانو بكولي لم فلا يلومن إلا نفسه تقزانغا nani nyo kujako yini nyangaika wasiye ntonotono ilimu chigambo chumbaka Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man sama ramadana thumma atbaahu sita min shawali kana kasiyami dahari wa sadaka rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam umbaka nabi wafi Muhammad umagalwa wafi atenga imukama wafi munsonginu yatugamba nti ana sayyidu waladi adam, nze mukungu wa buli mwana wa adam. Wala fakhar amakulu ye mukama waffe, nze mukama wa buli mwana adam yenna. Wala fakhar yagamba nabbi Muhammad tiyeraga bwirazi nanyonyola atadiruna kaifa dhalik, mumanyi ekigenda okubeera nabbi natubulira ebigenda okubeera ku kiyama okutuusa Allah lwagenda okumuwa ashafaatu aluzma shafaa nene. Hakati mwebe biyatugamba mukama waffe nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaita sayyid sayyid walad adam wala fakhr yaganti tiyewana bwewan yagamba alayhi salatu wassalam nti man sama ramadana yanasibo mwezi gwa ramadan thumma atba'ahu sita min shawwal urfanyuma nayongereza ko innakum kaga mwezi gwa shawwal
كان كصيام الدهر omuntu oyo Allah muandika ko kusiba mwaka mulamba nkutira baganda baffe abatana bakusiba nnaku zino munsi yonna muberenga mufayo kufuna empeereza ennene ezo kusiba omwaka nabi sallallahu alaihi wasallam yatulaga obulungi bw'obusiraamu atagati atba'ahu sitta min natagati sitta min awwal shawwal mukaga muntandiko ya shawwal oba min wasati shawwal oba makati ga shawwal oba min akhir shawwal oba munkomerero ya shawwal oba ganti sita min shawwal nikiberango mtu wabatafunye tafunye rukusa oba tafunye bisera kusiba kuntandi kusiba wakati oba tosobode osiba kunkomerero sobolo kusiba wakati no siba yo bwocho ne okuzangu yiriza kye kisinga obuki obulunji kubana byaganti atbahu nagubiriza amakuru gobereza Ramadan kitegeeza musaraa kwanguyiriza kusiba na kwezo mukaga mwezi gwa Ramadan ngera wetukubiriza abali mu Ramadan okusoko kuliwe na kuza Ramadan nkubadenge bigambo byabo wali mu webiri ne tubagamba musoke musibe olwensonga nti okusiba Ramadan jimwalia yateka ate sita eri option omuntu wabaji sibye Allah amuwe mpera y'omwaka wabataji sibye Uchitibu Allah tagina mubanja sita min shawali. Neliri banja liya Allah. Urechi gambo chumbaka Muhammad alayhi salatu wassalam. Ya gamba musunan man mata yinafa wa alayhi siyamu. Nga baddeno kusiba angoku. Kuyaliyamu mu Ramadhani. Nga tanaba kusiba. Ya ganti soma anhu waliyuhu. Iba lifuse banja aba sikabe bayino kulikorati. Okuliriwa. Watu ya igiriza nabi wa fi Muhammad alayhi salatu wa salam. Nkubiriza abasajja n'abakyala abali mu Ramadhan. Ule nsonga ez'enjawulo okubeera nga muli wa ennaku ezo. Then n'okuba kubiriza okusiba ennaku omukaaga ez'omwezi guno gwa Shawwal. Tujja kuba tusiimibwa Allah nga ziyadatul khair khair. Oyongeddeko birungi ku birungi. Barakallahu fikum jazakumullahu. وفيك بارك الله تصباح وجتي و الله تبارك وتعالى ابيرينغا تيرا مو بانغو اتو وسوبوزي سوبولي اوكسيبا انكو ازوم كاغا غا شيخ واتو غامبي شيخ اونو ابدا بوزا وبابوزا انتي سينغن ناكو ازوم كاغا ازيسيبا بولي ماندي Noru okuna afuna empera za mirundi ebiri yadde mabega yali oba badde tasiba mande lwa kuna la indi nze kyennyinira nga kyemmanyi nti kyekituufu insha Allah owe kitiibwa Allah tabaraka wa taala akusasula okusinziira ku ekyo ky'ovudde mabega ng'okola So sigandi ngena kuzisiba mukaga ndete niya bili ngovudde mabiganga tusiba mandi nachi nalwa kuna olobujulizo bwajja mu hadithi nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atuganti omuntu wabera kuno omulimu gwa baddako lokuva mabiga omulimu ogwo Allah tabaraka taala namugirira nabiranga afunye bimutataganya ngecho sitaziyingiddewo yayagala kusiba agendo kugiranga ne mande yingidde munichi ne sita وكتب الله تبارك وتعالى قامت اكتبوا لعبدي ما كان يفعله صحيحا مقيما ومدوان جمواندي ككو ديابا داكورا نغابي واندي ابي كورا صحيحا مقيما نغا ابي كورا نغا ملامو ايرا نغا سيمو تاموزي تتغيزو منتو بيابا داكورا نغا بيرا وين بيرا يون نمو تتاغانيا وكبيرا نغا اتي كورا منفردا نغا تيتو نغد wechitiba Allah tabaraka wa ta'ala amwa impera ngejjudde sadara inda baadhi ulama chajja eri abamukuba walimu nga balaba okugatta enniya za sunna kasitazibeera nga zisinkanye mmeka biri eri ekigambo ekyo nakyo tukiwa ekitiibwa obula omuntu wabanga tamanyiridde kuva mabega nga asiiba sunna eyo sisuubira nti empeera ya Allah jimuwa ne tusaba Allah tabaraka wa ta'ala abeere nga atuwa ekisinga okubeera ekirungi wallahu ta'ala alam بارك الله فيك
tusaba Allah abeerenga atuteramu obwangu. Sheikh Honorable nga tukyali kukusiba agamba nti Sheikh nawulirako mwalimu omunga asomesa ekimu kubitta okusiba kwe kubaamu amazzi ag'obwagazi. Agamba nti Sheikh bwe kiba nga kyantuukako nga tuli mu Ramadhani olunaku olwo nduddamu. Okuvaamu almani ge mazzi ag'ekikulu emisana mu mwezi gwa Ramadhan sawau bisababi listimna ebeere ng'omuntu ageggyemu lwa masturbation au sababi ljima oba kwegatta mu nsonga za bufumbo au bisababi kathuratu attafakkuri oba okulowooza ennyo ku bintu ebyo okakkana ng'amazzi gakuvuddemu au bikathurati nazari oba omuntu okubeera ng'ayitiriza okutunulira ennyo ebitateekeddwa kutunulira misana mwezi gwa Ramadhan ثم خرج منه المني وفنجم نافا ومزاقا جيش كرو فصومه باطل اقسيبا كبيرا كشي كبيرا كفدي اي ربو وابانغا تشاكو لبام رمضان تغانتي ونكورو ولوي وابانغا تشكورا ويونغين بيري زيزينا يه مجيما وابانغا يهجا سيمون سنغزو بفومبو بواليمو اقفير الدالة كمواليمو وفي يسوكير الدالة نبي محمد صلى الله عليه وسلم فتوى جباتوا كبيرا انغو ويرا كنو متانغو kuinza okuba gwa itiki rakaba kutansingo kutamuddu olwayo kiyinza okubeera ekizibu okusanga omuddu naye mubiseera biri ebya sirevale ng'omuntu asobola okuta omuddu namuga nti agenda n'amugula bwamala namuga nti oli free ekibaita okuta omuddu. Ekyokubiri siyamu shaharaini mutatabiaini okubeera nga tuliisa tusiiba emyezi ebiri nga gyamuddiriŋŋanwa. Ekyokusatu okubeera nga itaamu sittiina miskina okuliisa ba miskini nkaaga bwati bwe yalamula nabbi waffe Muhammad alayhi salatu wassalam kwoyo avuddemu amazzi g'ekikulu emisana mu mwezi gwa Ramadhani nga akikoze ekyo biljima nga gamuvuddemu nga bagenze mu nsonga z'obufumbo nga bwe kyajja mu hadithi. Barakallahu fikum jazakumullahu khair. بارك الله اتسبا الله حبيرينغا اتغسنا بيو اتشبوزو اتشداكو تشيغامانتي شيخ سينغامبا نينا اتشينتو تشيمباريو وينغا انيوم بولامو بوانغي سينغامبا نينا اتشينتو تشيمباريو وينغا انيوم بولامو بوانغي okugezanga akakomo nga bwe nfuna ekirungi ngamba nti nkifunye lwakuba mbadde n'akakomo kano. Agamba nti singa nfuna ekirungi ngamba tekaba kuba kakomo kano ekintu ekyo sandi kifunye Sheikh nange mba nfuuse mushiriku. هذا من تلاعب الشيطان على عقول العباد وكوكوكمو كوكوزانيا والشيطان انجيزانيرا كوبونغو بواباتي بوابدو وروكو اغالو التبوزو كتجاكو الله تبارك وتعالى نو كدلا وبيكو يسي بيكو سكي نابتي كمو كيريزام انتي ولو ابا كيريزام التفاؤل يا ميسي ngakwata akwata alabi mmese ngeze kudyo nga gabijja kuba bulungi ngate bwalaba ngeze kukono alabira ddala nga tebijja kuba birungi abalala beeraguliza kuba kyala ng'omukyala bwamusala mu maaso ategeera nti bigenda kuba bibi era nga baga nti bakisiraani bwekajja akaana nga kabulenzi nga kekasoso musinkana ng'alina omulimu gwagenda okukola agenda mu maaso abalala ku
biseera ebyengalo bino ng'agenda n'akwata ebiseera byakutte nga yensimbi z'agenda ofuna abalala beeraguza n'ebintu ebyenjawulo ng'obukomo kati enneeraguza efaanana bwetyo sitaani yegenda ebituteekamu nze naawe n'abasigadde malwajibu alaika olina kukola ki ekisookera ddala kwekubeera ng'osaba allah akutaasa obubi bwakyo ekyokubiri okukyejjamu n'obutakikkiririzaamu kubanga omuntu bw'abeera nga tawakkala ala shay wukkila ilaihi omuntu bwe yeesigamira ku kintu allah ayinza okumugerera ekyo kyennyini kye yeesigamiddeko allah n'akireeta nga kituufu kituukiridde naga nti wamma bituufu naye nga wa tebibeerangako bituufu tusaba allah tabaraka wataala attaase embeera efaanana bwetyo wallahu taala alam tukyewala inshaallah. بارك الله فيك الشيخ ننبر حسترو كنتوكاكو كزانغا مجفوين كوليرا ننبين تونتو بترو كنتوكاكو باكاسكو باكاستوما بانجي نيشرا الشيخ ننا اما يومبا نيبا بانج سايباجا نبانتو كيرانتبا غاغالا نموكا نيابولونجي nemukkiriziganya buli kimu n'akugamba ngenze kuleeta sente bwagenda tadda sheikh kintuuseeko ku bakasitoma bangi ne ku bizinensi yange weebityo kasitoma asobola okugyayo sente n'azibala ng'agenda okugulako ekintu naye olumala ate neyeekuba n'azizaayo ng'ozirabye nako sheikh nina nfunyeemu obuzibu nsuubira muli nina ebintawaanya simanyi nkoze ntya sheikhe embeera eyo teyawukana nnyo na mbeera eri esoose kisobola okujja nga waliwo ensonga bbiri ekisookera ddala nza okuba nga allah akigeze kukugezesa nga kigezo allah tabaraka wataala akitaddewo kugezesa gwe ng'omuddu alaba obukkirizaabwo oba okubeera nga kiti kirimu yadu sheitaaniya omukono gwa sitaani waliwo abantu nga baloga emirimu gyabwe olinajja n'asimba sheitaani ng'etuukaawo egenda ewugula abaki ewugula abantu wabula tugamba nti mu mbeera zonna owekitiibwa allah yeyatonda abantu teriiyo kitonde kyatonda muntu eyatonda abantu ye allah era ye nannyini bo era eddogo lyonna omulogo lyabaakoze libeerenga eryo oba eddala allah yatuwa qaida ngaeri mu suratu lbaqara yagati wama hum bidariina bihi min ahadin illa biiznillah terisobola kukosa okujjako nga allah yakoze ki yawadde olukusa bikole olw'ensonga allah z'aba ataddewo okukugezesa notutumanyisa nti gyebiri notutegeeza nti eddogo gyeriri akati ega nti wamahum bidariina bihi min ahadin illa biiznillah naye abakola ebintu ebyo yataallamuuna ma yaduruhum wala yanfauhum bayiga beeyigiriza ensonga embi ennyo ebakosa neekosa ne bannaabwe wala yanfauhum ate tebagifunamu katugamba tutya tugamba nti agende eri nannyini bantu era eyatonda shayatin bamwita allah amga ti allah nkakasa nti gwe watonda amajinni allah nkimanyi gwe watonda abantu wabitonda olw'ensonga gy'omanyi allah era gye watubuulirako eyokukusinza kimanyi nti wayinza okubeerawo ebitonde byesiinaako authority nga gwe allah gobiinako authority ebiyinza okuba nga bitataaganya bizinensi yange kisoboka nkusaba allah ow'ekisa eyatonda amagulu omusanvu nga tekuli mpagi allah nkusaba obitonde ebyo obiwugule obireetere ebibitawaanya bireme kuddayo ku nsumbuwa wekitiibwa allah tabaraka wataala nina essuubi ddene nti ajja bikugjirawo kuba yeyabitonde ebitonde bye baraka llahu fikum jazaakum llah khair وفيك بارك الله شيخي تصبا
tusaba kututangazamu butya bwetusiiga soksi era conditions ki ezirina okugoberera. Soksi zijawrab oba jawrabain jawraban tuina ne jabira bandage netubeera ne khufu biri ebintu bisatu abawalimu newankubadde ng'ebimu biri mukhtalafu fiihi naye kigambibwa nti bangi baalaba mu bawalimu baffe nti tukkirizibwa okusiiga ebintu ebyo byonna wammanga nga mwe muli ne khimaaru kyebaita khufu engatto ziri awo osobola ozambala n'ozambalirira mu ngatto yambala khufu ezo osobola ozambala enjereere nga wano ne wabweru awo oba osobola ozambala nga njozi bulungi n'ozisonseka mu ngatto endala zebaita ejawrabu yesooku tulina ne jabira ye bandage gye basiba ku kiwundu ne tubeera ne khimar oba imma akakaayo omukyala ke yeesibye ne imma ekitambaala omusajja kyaba yeesuulidde bw'ati ebintu ebyo byonna kyalabwako okuviira ddala ku baatusookawo nga basapootinga okusiiga ebintu ebyo wabula sooko khufu bisiigibwa siiga yemu oba osiiga sooko tusiiga waggulu nga bwe yagamba ali radiallahu taala anhu yagamba nti law kana ddiinu kama ara eddiini ebeera kubanga bwe nkolaki bwe ndaba lakana almasihi ala alkhufu kwalibadde okusiiga nze okusinziira ku ndaba yange tahta alqadam twalibadde tusiiga wansi waaki wa sooko oba wa khufu naye yalaba nabbi waffe muhammad alaihi salatu wassalam nga bwasiiga tasiiga wansi tuyinza okukikola mukono insha allahu taala ekya khufu omuntu waba asiiga khufu eno asiiga kuno bw'ati kwata amazzi ago kubeera kusiiga si kunaaza abamu akwata amazzi mangi ne gaviirako sooka eyo okuvaamu raiha olusu naye bw'oba okutta amazzi gate otusigadde mu ngalo twoyisa kuno katono bw'oti khalasi kaafi then n'ekigere ekyokubiri bwe tuti era n'oyisaako waggulu bw'oti kungulu okwo paka eno nga ku bukokolo gyobuyisaako bw'otyo kakati okusiiga okwo kwa khufu ne sooko kwe kumu omuntu bw'atyo bw'akola ki bw'asiiga ensonga ey'okubiri okusiiga sooko kulina okubeera nga kuliko obukwakkulizo khufu ne sooko gy'ogenda okusiiga akakwakkulizo akasooka erina okubeera nga jawaza alkaabain ng'esukka obuki obukongovule obubiri obukongovule buno obubiri erina okubeera nga ebusukka ekyokubiri okubeera nga adkhaltaha tahira ezo khifaafu olina okubeera nga waziyingiddemu basookisi nga waziyingiddemu oba wazambadde nga ntukuvu wa anta ala tahara nga naawe kennyini oli kuki oli mutukuvu olw'ekigambo ky'omubaka muhammad salllahu alaihi wasallam bwe yalinga sahaba apapya mujjemu khufuze ng'agenda okusaala yabga nti dauhuma oba uturukuhuma zireke fa inni kad adkhaltuhuma tahiraini tahirataini naziyingidde nga ntukuvu bulungi kitegeeza ki omuntu alina okubeera nga mutukuvu nga nazo zennyini teziriimu bukyafu kuba zibeera enkyafu kitegeeza nti tasadde na wuzu era ye bwabeera omukyafu nekiba kitegeeza nti yeekuumiddeko ki obukyafu wallahu taala alam abalala bagamba nti okubeera nga gairu shaffaafa ku nsonga ya sook zirina okubeera nga si shaffaafa newankubadde nga abawalimu abamu bakigaana ekyo naye zirina okuba nga teziri transparent ng'akasusu si katono zirina okubeera thaqil nga ngumu sooko zirina okuba nga ki nga ngumuko okusinga ku khufu imean okwagala okwenkana ne khufu era bwe zibeera z'oluwerere abamu ku bawalimu baga nti la etebeera sooko ekkirizibwa okusiigibwa abalala mu bawalimu ne balaba nti zonna tuzikola kituzisiika ekirala obutabeerako kituli kinene nnyo sheikh ibnu uthaymin allah musiime yanaakasha amasala ag'ekituli ku sooko ne ku khufu
ngatulaga nti omuntu bwabeera ne soko nga ziriko ekituli oba khufu nga ziriko ekituli nga kitono omuntu talina nsonga emugaana zisaaliramu era talina nsonga emugaana zisiiga lwaki yagamba nti kisoboka nga basahaba bannabbi Muhammad bonna baali bagagga tekisoboka muteekeddwa okuba nga mwalimu abaavu abasobola okwambala khufu nga za bituli ng'era bw'olaba community yaffe eno awamu n'okubeera ng'emmaali esaasaanye era osanga nga mulimu abambadde sooki ezaaki ez'ebituli kati Ibn Uthaymeen Allah musiime yagamba nti tekisoboka mu mbeera yonna kubeera nga basahaba bannabbi bonna nga temwalimu yali alina khufu ya kituli so n'olw'ensonga eyo n'agamba nti ekituli bwe kibeera nga kijja mu buntu nga katuli katonotono alhamdulillah ekyo tekirina buzibu muntu kusiiga sooka eyo naye waliwo oli ayambala sooku nga wallahi weewuunya nga weebuuza oba yajambalidde ki ekituli kinene bwe kiti wansi yonna tugamba nti la teyali gikoze ki teyali gisiise tumugamba nti kirina kubanga ekituli kisaamusaamu ng'oyinza okubuuza lwaki yajambadde okwambala n'obutayambala nga tulabawo ki nga tulabawo nsonga kale ezo ezimu ku shurutu zituyinza okulaba mu shurutu ezaaki ez'okusiiga sooko n'ekirala kyetuyinza okwogera ku sooko ne khufu ezo nabbi sallallahu alaihi wasallam lakhasa nabbi yatuwa olukusa rakhasa yatuwa olukusa lilmuqiimi ku muntu aba atali mutambuze an yamsaha okusiiga laylan wa nahar olunaku lumu nga luliko n'ekiro kyalo amma lilmusaafir thalathata ayyam omuntu bw'abeera nga mutambuze oyo baamuwa olukusa kusiiga ennaku mmeka ssatu bw'atyo beyigiriza nabbi waffe Muhammad alaihi salatu wassalam barakallahu fi wafiika barakallah shekhe stoks ezo nazambadde nga nina wudhu kituuse obudde obw'emisana nenzijjamuko bwe nzira mu zambala nzikirizibwa era okusiigako yazambadde ng'ayina wuzu bwe butuusa obudde bw'emisana n'azijjamu kaawo akati bwaddamu n'azambala akkirizibwa okusiiga ebbanga ly'omala ng'obadde ne wuzuyo teriyo kigaana kukola ki kusiiga wazambadde ku makya n'ozijjamuko emisana ogenda ozambala era ng'olina wuzu nga nazo ntukuvu teri kigaana kukola ki kusiiga olw'ekigambo ky'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam inni kad adkhaltuhuma tahirataini naziyambadde nga ntukuvu wal ilmu inda Allah. Sheikh ate oyogedde ku kitambaala tukisiiga tutya? Imma nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagisiiganga kuno ku ngulu ng'addira otuzzi n'atuteekako wano awatandikira enviiri wano bwat nabwe kityakakaaya abawali mbagambwe ti bwe tukasiiga siiga ku ngulu n'osiiga na wano awatandikira ki enviiri wallahu ta'ala alam. Barakallahu fiika wa jazakumullahu khaira. Ekibuuzo ekiddako kigamba nti sheikhe kituufu nti abakyala tebakkirizibwa kukwata ku Qur'an na kuyingira mu muzikiti nga bali mu nsonga? Qawlu z'abawalimu ziri bbiri ku mukyala okubeera mu nsonga ze oba okubeera ne nifaasi okukwata ku Qur'an na bwe kityo okuyingira mu masijidi. Qawlu esooka y'abawalimu abaziyiza nga bagamba nti omukyala bw'abeera mu mbeera eyo asoma Qur'an ya mu mwoyo naye takola ki takwata ku Qur'an yadde okuyingira mu masijidi. Bagamba oba beekwasa ebigambo by'oweekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala min suratu alwaqia ebigambo nti la yamassuhu illa almutahharun teriyo akwa akizibwa kukwata ku Qur'an innahu la Qur'anun karim fi kitabin maknun Qur'an ekitiibwa eri ku lawhil mahfuz tekwatibwako okujjako almutahharun abatukuvu nebeekwasa n'ekigambo
echo wechitibwa Allah kuyingira muzikiti tuwala junuban illa abiri sabil no muntu ali mu mbereza janaba takizwa kumalage isaisa oba kutula muzikiti illa abiri sabil okujjako ngaita mbuyisi neyo kutula almukthu fil masjid boba chigana e obobwe bujulizi bwe kwasa ne hadith endale ganti innahu la yamussu alquran oba almushaf illa tahir takirizwa kwata ku Qur'an okujjako muki omutukuvu ebigambo ebyo waliwo saidi yokubiri ebigamba nti Allah tabaraka wa ta'ala yalitategezaamu abo naddala aya suratul waqi'a bagamba nti Allah tabaraka wa ta'ala dhamiri yenu yali edda ku lawhil mahfuz lwaki anti mu Qur'an bwe tuba tuvunula tutunuulira nnyo ma huwa aqrabu singo kubera okumpi ekigambo ekisinga okubera okumpi tulabanga dhamiri nga kwedda illa lilqarina okujjako nga waliwo qarina ewugula nezeeri nga bwe kyajja muzimu ku ayat eziraga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nombaka ni Allah tabaraka wa ta'ala tuwakkiruhu tusabbihuhu bukuratan wa asila nga bagamba nti Allah tabaraka wa ta'ala gandi tu'minu billahi wa rasulihi mukkirize Allah nombaka we wa tusabbihu wa tuwakkiruhu wa tusabbihuna yayogera ebigambo ebyagala okufaanana we bityo nekiberanga tawqiri lirrasuli sallallahu alaihi wasallam yeri aqrab ate tasbihi yadde nabbi yali aqrabu tetusobola musabbaha bukuratan wa asila atenderezibwa ye Allah kati qarina qarina emanyikiddwa nti teri yasobola kutendereza nabbi Muhammad bwe tutendereza abirani Allah nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye tumukola ki tumusalira na kumuwa kitiibwa kye Allah kye yatulagira okumuwa amma bwe tuba tutunuulidde mu aya eno yagati innahu la qur'anun karim eno qur'ani ya kitiibwa fi kitabin maknun Allah yajiwandika ku lawhil mahfuz la yamassuhu ay la yamassu alkitabi si qur'an teri yasobola kukwata ku lawhil mahfuz illa almutahharuna min almalaika okujja kaba tukuvu mubani muba malaika so wano Allah alitategezaamu bakyala bali mu nsonga na basajja balina janabala siki yali ategeeza era ekyo kyalabwa mu bangi mu bavunula Qur'an ekitiibwa nga bagamba nti awo tewaliwo obujulizi buziyiza mukyala kukwata ku Qur'an oba omuntu ali mu janaba okukwata mu Qur'an amma hadith eyajja ya amur nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba nti innahu la yamassu alquran illa tahir teri yakwata ku Qur'an okujjako omutukuvu Sheikh Albani ayina ebigambo bingi bye yayogera naye byansanyusa mu bigambo bi yaganti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lumwa Abu Hurayra yamusinkana nga ayina janaba bwamusinkana nga ayina janaba Abu Hurayra fansahaba nabeera ku n'engeri gye yamwekweka paka bwe yagenda ndooza naafuna tahara namugamba nti Abu Hurayra lwaki nkusanze nonneewoma namugamba nti inni ntidde an altaqi maaka au kama qala alaihi ridwanullah ntidde okukusinkana wa ana ala janaba nganze nina janaba namugamba nti subhanallah yamugamba nti yawukana Allah almu'minu la yanjis omukkiriza tasobola kufuuka muki nagisi kati ya Sheikh Albani agatta ahadithi zonna n'agamba nti okusinziira ku hadithi eyo la yamassu almushaf teri yakkirizibwa kukwata ku Qur'an illa tahir okujjako omutukuvu yali ategeezaamu nti abakaafu tebakkirizibwa kukwata ku Qur'an amma omusiraamu yakkirizibwa kubanga almuslimu oba almu'minu la yanjisu omukkiriza tasobola ne waba afunye janaba tasobola kufuuka nagisi bwato bwe yayigiriza omuwalimu oyo ngagase ahadithi ezo zonna ensonga endala eraga nti omukyala akkirizibwa okukola byonna kyekigambo kya Aisha radiallahu ta'ala anha bwe baali basinkanye n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bali mushijja yasanga nabbi waffe Muhammad yasanga Aisha wahiya tabki ngaakaaba avaamu amaziga labga ti malaki kyekikutuuseeko ya Aisha ana fisti ogenze mu nsonga fa asharat bi ra'siha Aisha nasong nayanukula n'omutwe gwe bwati ngavaamu amaziga namugamba nti naam tiye namugamba nti ifali kulla shei yonna bikoli illa tawaf
okujjako okwetoloola ki okwetoloola Kaaba amakulu tawafu bimathabati assala omuntu wetoloola Kaaba aba ngaali mu kusaali ssala yennyini nnyini kyovula wetutuuka ku Kaaba kyetutandikira ku ngeri yali badde aleeta tahiyatul masjid osooka kukola circumambulation eyo ne wetoloola ki Kaaba kati ekyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugaana omukyala n'omusajja alina janaba okubeera ng'okikola ekyo tekikkirizibwa n'omukyala ali mu nifaasi takikola amma ebisigadde mu mikolo gya hijja oba gya umura Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamuta era yamuta n'okukola okusoma Qur'an kubanga omukkiriza waliwo ebifo bingi ng'asomera mu Qur'an Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuukanga ku Safa ne Marwa agati abda'u bima bada Allahu bihi ntandikira Allah tabaraka wa ta'ala yatandikira mu Qur'an yagamba cha Allah inna safa wal marwata min sha'a'irillah inna safa wal marwa safa ni marwa min sha'a'irillah Allah natandikira ku safa yesungalwa chi nabbi mikolo ja hijja yatandikiranga ku safa yatandikira iri ku marwa ngabu kimenyikidwa mu mikolo ja hijja barakallahu fikum jazakumullah wa fika barakallahu saba Allah berenga atugasana byo kibuze kidako kigamba nti shekhe who should pay zaka ani atekedwa okuwa zaka ani atekedwa okuwa zaka omusilamu atenga mu gagga eri muvamu ngewebwa أباف روى حديث أمك محمد صلى الله عليه وسلم بيريات أمي معاذ يمقات إنك تأتي قوما من أهل الكتاب وقينك السنك نبك تلج يريا قينا يمن قينك السنك نبك تلج باب بيت النصارى النجراني بالبا وانغالي ليوم يمن نمقام أنتقو قينك السنك نبك تلجتو بيو oba abantu ba ahlul kitab izo kubanga waliyo na abayudaya ne ekitufu kiri nti waliyo ba ahlul kitab kye kikulu kye tutegeeramu aba kristu na abayudaya tusobola bagatta wabule kyali kisinga okumanyibwa mu Yemen walingayo nnyo abakatuliki oba abakristu yagamba faltakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi kyoba osooka okubakoola nakyo shahadatin alla ilaha illallah soko banyikize tauhid obagenta ateke do kusinzibwa yani ya Allah bibasinza byonna babisinza mbucha nabgat fa innahum ata'uka lidhalik bwebakugondera mu tauhid nti Allah yateke do kusinzibwa fa a'alimuhum bamanyisi anna Allah aftarada alayhim khamsa salawat Allah yabalalika kisalamika tan fi kulli laylatin wa nahar isolezo bazi sala buli kiro ne misana ezimu zisali wa misana ndala zisala kiro nga magharibi ne isha lakat fa innahum ata'uka lidhalika bwe bakugondera mu ebyo fa a'alimuhum bategeze anallahu aftarada alayhim sadaqatan Allah yabalalika ko okuwazaka tu ukhadhu min aghniyaihim zake we wabagaga abasilamu abamaze okukkiriza la ilaha illallah tunulira bakkirizo kusali sala olwo abo bibatekeddwa okuwazaka ate bayina kuba bagagga tuukhadhu min aghniyaihim bagagga bibawazaka waturaddu ila fuqaraihim nedde eri abaki abaavu abankusiri bamisikini bamufuna mpola bwatu byeyigiriza nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka bwe tuba tugitunuulidde omugagga yaaluwa obusiraamu bwalaga nti zakana daline yemmali ebeerako ni swabu zaazo eziraga nti omusajja uyu mugagga omuntu bwabeera n'embuzi 40 mu bisolo obusiraamu bwalaga nti uyu naggagga wiki awizaka yadde ng'embuzi wano bagitunda 15,000 luusi oba 20 kati ffe wetukubalamu ng'embuzi owezezza 40 uyu awezaka omuntu bwaweze ngamia 5 awazaka yadde ngamia 5 zisinga embuzi meka embuzana awaki zaka omuntu bwaweze enta 30 ente
yadenge enta makumi asatu zisinga embuzi makumi ana ero zirabanga ratio nene oba range nene bwo tunulide ku ente amakumi asatu n'embuzi makumi ana olabanga gapu ki nene obusiraamu bulaga nti ono mugagga n'oli muki mugagga nabwe kityo mbikwatagana n'ensimbi baweranga mu nsimbi za miteeka ebiri nga waliwo ensimbi ze bayita ezikolebwa mu zahabu bazitanga danali ne wabeerawo ensimbi ezaakolebwanga mu siliva oba mu fidda ze bayitanga dirhamu ensimbi ezo zaawebwanga mu zaka nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam wali era ebika by'ensimbi ebyo buli kika kya nsimbi ekyaweebwanga mu zaka otunuuliranga kyayina bbeeyi ya njawulo bwe buzibu abawali mbaffe obulwaleero bwe bayina bwoba otunuulidde fidda ensimbi ezaaweebwangamu oba za fidda olwaleero zino zetukozesa awraq ziyinza zisuubira okubeera nga zikolebwa mu siliva zaawebwangamu nga mithqal yenkanankana ebikumi bibiri 200 dirhamu dirhamu ebikumi bimeka bibiri dirhamu ebikumi bibiri bw'oba obitunuulidde olwaleero baabipimaapimaamu grams eza siliva gulaamu ebikumi bitaano mu kyenda mu ttaano gulaamu za siliva ebikumi bitaano mu kyenda mu ttaano kati bw'otunuulira bbeeyi ya gulaamu emu eya siliva bbeeyi ya gulaamu emu eya siliva ng'ogipimye mu sente za uganda olwaleero eringa mu nkumi bbiri enkumi bbiri mu bina naye bwe mbadde nkinoonyanoonyaako olwaleero ndabye nga etuuse mu nkumi ssatu kuba yali nnyeemuuko naye esobola okukka nga bwekola ki nga bweyambuka bw'oba otunuuliddemu ng'obazeebaze bbeeyi oba nisaabu ya zaka eweebwa mu fidda eri miliyoni emu emitwalo kinaana n'ezigwamu amakulu omuntu bw'aweza miliyoni emu mu emitwalo kinaana n'obusente obugwamu oba miliyoni emu emitwalo kyenda katutwaliraawo aba ali kepebo okuwa zaka era amateeka g'eddiini gamukkiriza nti oyo agagga wadde aweeki zaka okusinziira ku bbeeyi eyo era gwe tokkirizibwa kuva eri mbw oyo tabeera mugagga bwe baba nga baagiwaamu nga nabbi Muhammadi waali gwe lwaki oziyiza abantu okugiwaamu olwaleero tu ensonga ey'okubiri ekwatagana ne zaka eweebwa mu dirhamu darahimu darahimu tutegeezaamu ensimbi zahabu gye bayita ensimbi ezaakolebwanga mu goldi ensimbi ezo zaali za bbeyimuuko mithqal obuzito bwa zaabu oli bwe yawezanga ekipimo oba obuzito bwa makumi abiri bwa makumi abiri yali nga azitowa makumi abiri n'ozifuna nga zijjamu grams za zaabu 85 bw'ofuna grams za zaabu 85 oba naggagga bifeekera ateekeddwa okuwaaki zaka yadde ng'otunulira gaapu eyo mpanvuko eri wakati wa fidda ne zaabu wali tulabye miliyoni emu emitwalo 8 nezigwamu olwaleero nesobola okukka oba okukola ki okwambuka kakati wano gramu ya zaabu bw'oba ogitunuulidde eri mitwalo 225 olwaleero bw'oba ogitunuulidde mitwalo 225 mitwalo 225 mukasanvu emitwalo 225 mukasanvu oba okweyongerako oba okukkako kuba zikkira ne zikka oba otunuuliddemu ng'okubisizaamu 85 oyo bifeekeera aba ayina okuwa miliyoni 2 n'okusoba miliyoni nga 25 n'okusoba oba miliyoni 24 n'okusoba zisente ziteekeddwa okuweebwamu zaka kwoyo awa ng'ayina zaabu katugamba tutya tugamba nti oli bw'abanga ayina zaabu aweera omu ate oli bw'aba ayina zino ensimbi ezaffe eza bulijjo aweera mu nsimbi zino ze bakola muki mu silva oba mu fidda nga bwe yakirambika nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusigala tugamba abantu ebbanga lyonna ti khayra lhadi huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam newankubadde nga emirembe gikyuse ng'omuntu awezezza esente ezo tabeera mugagga fe tusigala tumulaba nti nabbi yamulaba muki mugagga era egy'ebiri n'ekitundu gyajje muli miliyoni giinayo omwavu gye kisobola okukola ki
okugasa wallahu ta'ala alam barakallahu fi wa fi kabarakallah wadda gambo no sheikh enti what if I can't raise a million out of my saving katai pe zaka era what if I can't raise a million out of my savings katai pe zaka damugate nono agamanti what if my savings raises to only 500,000 shillings what percentage am I supposed to give for zaka aganti webanga saving ya mitwalo atano 500 ategezamu amitwalo makumi atano ya jafija Uganda asobola kuwa muzaka nga kya savinga ensimbi ezo bwetumala okuzifuna emitwalo atano atano wabanga savinga monthly emitwalo atano atano agenda okutuuka omwaka okuggwako nga awezezza miliyoni ze nga musanvu oba miliyoni nga mmeka nga mukaaga oyo aba atekeddwa okuwa zaka ng'omwaka guweddeko era tetumuwaliriza kuziwaawo nga yakazifuna lwaki bukwakkulizo bwa zaka mulimu an yahula alaihi lhawl zaka eyina okuyitako omuki omwaka ino kubeera bulugu nisabu kyekisuukira ddala omuwendo guli okuwera immo gwa dhahabu okubeeranga omuwendo guwera ogwa gramuz 85 oba ogwa fidda okuweza gramuz 1595 kati buba owezezza emiwendo egyo eshatu esooka akakwakkulizaako okubiri an yahula alaihi lhawl ezo sente z'ofunye zirina okuyitako omwaka miliyoni emu ne mitwalo 85 oba 9 zino okuyitako omuki omwaka kati bwe tuba tunuulidde nisaabu eyo gye tuyina ow'emitwalo ataano bwabanga zaafunye ku nkomerero tawaamu zaka n'owa miliyoni tumugattiraawo bubanga ku nkomerero gwo omazeeko omwaka gwo ng'olina miliyoni emu gwe tukyali mwavu tuteekeddwa kuwaki zaka wabula awa zaka yaliwa y'oyo awezezza nisaabu eri nisaabu ate ng'eweze omwaka mulamba khilaafu baina ahli alilm okwawukana kw'abawalimu omuntu akkirizibwa okuwa zaka ng'ebbanga eryo terinnatuuka n'agikaddama takdiimu zaka qabula alhawl ng'omwaka tegunnabakukola ki kuyitaku kubanga kakwakkulizo atuusaawo myezi mukaaga neyeeraliikirira naaga nti kasente kange nkayina kawezi zaka yange njiweeyo bangi bawali mbagamba nti ekyo tekirina buzibu asobola okugiwaayo nenneeyo okubeera nga yaweeredde mwaka ogugunna singe eba esenvuddeko olusenvulo olufaanana bwetyo n'agikaddama n'agiwaayo waliwo abalala abalaba nti la teekwerina kubeera nga yahulu alaihi lhawl naye ng'ekisinga okubeera ekituufu okkirizibwa okukaddama zaka n'obeera ng'ogiwadde mwaka ng'otidde nti zakaayo eyinza okufuna ebizibu oba n'ebirala n'ogikaddama n'ogiwaayo wallahu ta'ala alam barakallahu fiika ekibuuzo ekiddako kigamba nti sheekh ebebi bwakaaba maama ne bwaba ali wala amabeere gamusaanuuka era amanya nti omwana azuukuse sheekh bwe nkikuliriza oyo abashiriki la si shiriki kubanga enza okubanga ebiseera by'okuyonkerawo kw'omwana olaba abantu bakola ebintu nga birina sensa nze nabadde nawe mpita ennaku nga ssatu emabega balubu mba mpita ugenda okulanga eyaka nembuuza munnaawe bwe twabadde naye naga nti ezo balubu zirina sensa omuntu bw'aba ayitawo zisensinga n'okola ki kati bw'abanga bino tekinologiya bisobola okubeeramu sensa golowooza omwana ne maama we atasobola kubeeramu sensa kisobokera ddala biiznillahi taala kati ekyo tekisobola kiteeka mu shiriki nti omushiriku laalaalala abakyala bakikozesa nnyo aba ali bwati agenda owulira nga amabeere gakoze ki gasaanuusi era ogenda okukakasa bwoti ng'omwana akola ki akaaba haza la natabiruhu au la natabiruha mushirik tetumutwala nti oyo agase kwani ko allah wallahu taala barakallahu fiika ekibuuzo ekiddako kigamba nti sheekh nina omwana omuwala twali tweyagala wabula
wenamusaba Sheikh nina omwana omuwala twali tweyagala wabula wenamusaba bakadde be wenamusaba abakadde taata we yangamba amumpadde kasita mulekamu emyaka esatu bamale omutegekera Sheikh ekyo kitufu mu busiraamu La. Miaka esatu jashi. Esatu. Atega mkuwade. Khalasa kuziba mtuwala mkaziwo. Genda baba wowe chichikoze chichikoze. Miaka esatu jashi. Eta akure kolo usegu botalaba. Bano bantu bakulu batu soku esimi. La chokecho chikumalabu wa inama gizi. Nuganti ya kampeyo mwala agendi. Ayagade mune. Beyagade. Mumukole nikaba kule chiba gendi. Miaka esatu jashi. Wallahi lahdha yunna ikerewa ku mwana obuwala okerewa kuno kukerewa kukozinga binchi olwe kigambo kyumbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikati idha jaakum yanna bajide man tardawna anhu dinahu wa khulquhu nga musimi empisa ne dini nokanya nto yuguya teke doktora mwala wange ikati fazawijuhu temulindiriza eyebera Fawuriya, fawuriya, mwumu chara temurindiriza. Ngategeza muchi, bwemutachi kole bwemuto, takun fitina. Wagenda kubera wechi kemo, wafasadu nkebiri. Wagenda kubera unobono nefobu nene, alengerele wala Nabi Muhammad. Yachiraba, njebigendo kudirira chikemo. Abala bomwalo yubanja, mamwe gomba, bainzo kubono buzu. Hei, alia wambu, simanya alinda miyake meka. Nga kuba buzu, nga tuta niko kuoza, kalo yubari ba mundu. Kati yifana nabu yibito, nabia bitu nulida, nagatakun fitina, wafasadun kebithi. Chisoboro kubero obu segu, onoye nigo muwadeta na muwa na ataniko mubo jirele bali ya mpola. Ogendo kumaliriza chi, ngelubuta alufuni dao miyaki mika. Nga zari dinao, tugamba tutia, la. Miyaki satu miji. Zibere na kubiri satu preparation ya mbaga. Khalas. Awasechi. Awasimu mchala wa mutuari. Ame vyebibu bigenda kuba bireta fasad. Mugwanga. Tusaba Allah tasi mbiriyo. Barakallah. Wafika barakallah. Chibuze chisembayo. Chigamba Sheikh nsaba kumbulira kwa butiaba zade. We twandi tegese future z'abaana baffe ab'obuwala okutuuka ku stage y'obufumbo era kaseera ki akatuufu ke tuyina okubejjako Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ziramu ebigambo bye enteekateeka y'omuwala okugenda eri bbaawe Yagamba yenna singa mufuna omukyala musajja nga zine musime dini n'empisa muteeketeeke muwala wammwe ne webeera saawa bbiri nga musobola omuteekateeka oba ssatu okumuyingizaamu nti omufumba abeera bw'ati ebirala jja biyigira eyo waliwo ebintu ebimu nga babiyigira mu bufumbo naye nga tukoze pulakitiko yaabyo tosobola bikola ki biyiga era byonna byebagamba musimayi nti basooke bagende bamutwale wasinga akolayo ki abata olusi bogera ebintu nti byonoono bwonoonya abaana baffe ne mu muleka agende ebimu ajja biyigirawo amma bino ebintu ebyensa ebyekikulu ebyo ne mu ddakiika ataano omwana abiyiga mwana wange abagenyi babakwata bwe bati omusajja bamukwata bwe bati ebyo byangu mu ddakiika ataano babuulira omuwala n'abikola ki ebisigadde ogenda obimutegeeza bw'agwa mu nsobi aba akoze pulakitiko Ngero mugati asibwe batwe bakole ebintu oyo ye muntu ayiga obulungi naye okulowooza mbu mugenda kumala emyezi ebiri muteekateeka muwala la ilaha illallah bingi bye mugenda okubuuzibwa muli ansaribu mu maaso ga Allah tabaraka wa taala nga muyina okwanukula buli kyonna ekigwawo mu buseegu mbwononefu bataata b'abaana basenga b'abaana bano ba maama bakyala baffe bafuuka ekizibu Usangu umuchala anga kala ambidi. Omulaba mwabukiriza. Omgani mune mama wabano. Mwana afumbirwe.
tumuwe ya kuliti afumbiru wa gende wabawi chaanche yetegiriza wetegiriza bichi ulede tufunye umusajja tummanyi kuchalo mvuka baddewe banga deni anze family yu sijagala namu family baddechi ngataina nsongeri shari jawa mwuloku ba family wabafu nukutakanya ye nechitayo omwana mabiga kati omwana basima ganyi obutakanya bubera omu family zenja ulo olaba bwaliwo ne mba sahaba nusanga nga sahaba Ali radiyallahu ta'ala anu yafuna ko obutakanya ne Aisha gaina yensonga zinginga Aisha nabi sallallahu alaihi wasallam bali bagenda kino si kizibu ne nabi bagenda mu rutalo olumu Aisha ne bamulekayo nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agenda kumawo Aisha bamuleka najja ne sahabu mu amauli ne gasasana nti Aisha yakozeki yayenzi nabi najja na stafsara Ali namgati muganda wange Ali obadula butya kunsungi namgana mbaka wa Allah abachala banji munsi Aisha babanga yakoze zambi ugendo wasiyo mchalo mchi amauli ne gagwa Aisha mchi mumatu Aisha nafuna mu obutakanya obutuntuno obu obutaina buzibu era bubirawo mu bantu ababulijjo naberanga bafuna mu obutakanya obutuntuno kati echo oli aganira ndi oyitomuwa muwala olensonga twafuna mu obutakanya ebya buluganda tebizimba kasa tufuna omuvubuka nitubeera ko ne kitumula byemu mu mpisa ne dini nga nasobola aina obwongo busobola okuwanirira omukyala kubanga waliwo abantu abamunga wallahi taina bwongo busobola kulabirira mukyala era nga mbutuufu yafuna eriri jaziba nti baliyita batya omuntu okubimba alinga nga alina ejjinni ekiwulidde alinga ekitaba kiyita kitamba abamu yafuna ekitamba ekyokwegatta mu nsonga z'obufumbo khalasi la si bwe kitu bwe kibeera omusajja nga bwolaba bateekateeka omukyala n'omusajja naawe bakuteeketeekeyo kati munnange waliwo obusobi bwe tutakwata musajja mukyala ng'ebyo bikolwa byabwe bya bulijjo kivula nti abavubuka olwaleero olw'okuba si bateeketeeke n'ekyo tekitwala bbanga ddene waliwo ayinza okulowooza nti okumuteekateeka tumutwala myaka ebiri oba myezi ebiri oba naku mmeka naku saawa busaawa oba osobola okumutuuzaawo n'agenda mu lekica nga lekica ya kumuzimba ng'omusajja agenda okufuuka taata w'abaana ne saawa nnamba n'ozimba omuwala oli ng'omutadde mu lekica agenda okufuuka maama w'abaana agenda okukyaza abantu agenze mu kolegi emanyikiddwa nti si yakusaagiramu erimu ebintu bingi erimu ebizibu erimu obuwonvu n'obugga mu mutuuze mu saawa emu bbiri ekyo kiba kiwedde insha allahu taala leke kwonoonera abantu budde myezi musimanye mwezi gwaki wiiki yaki muleke abantu bagende beeyagaleko barakallahu fikum wafika barakallahu shekhe muwala wange wabanga akyagenda maso n'emisomo ate nze ng'omuzadde anjala agende maso n'emisomo ate nga yagamba atuuse okufumbirwa shekhe awo nkola ntya ekyo kyekimu ku bizibu bye tulina wano abantu balowooza mu muntu bwabanga afumbiddwa tasoma wabanga afumbiddwa tasoma Aisha bamuwasa ayina emyaka emeka yali mukaaga yeke nyini yeewaako obujulizi yega nti tazawajani rasulullah yampasa ombaka Muhammad wa ana ibnatu sitti sinin wa bana bi yampasa nina mukaaga ne tugenda naye mu nsonga z'obufumbo nga nina emyaka mwenda amakulu nali ntuusi salahiya ya Aisha yali mu myaka mwenda ekyo gye kiri mu mawanga ag'enjawulo wane waffe kiyinza okuba tekiriiwo emyaka omwenda naye abawarabu abaakuze ng'omukazi akoze ki n'abangereza bo nno myaka gibeera musanvu myaka mwenda olaba omuwala ng'akuze n'olowooza nti mukazi mukulu kumba akyali muki mwoba omutunuulidde emyaka gikyali mito ne Aisha yagendewo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu myaka egyo binawe yaliwo myaka mwenda naye okusoma ku yasomere wannabbi bw'oba otunuulidde olwaleero ba diguri yafuna mmeka tetuzimanyi
omusomesa yali nabbi Muhammad yeke nyini ngagenda amusomesa nanga ti mujje kuono ogutundu tundu gweddiini yamu olwaleero batwaliga nti ali baina doktorati mmeka yakuguka mu kino n'akuguka mu kiri n'akuguka mu kiri kati gwe mukyala wo batuuse wuwo kyekimugaana okugenda okusoma era obujulizi twabujjawo obugamba nti abaana bakula ate ne tutandika okubateeka ewaka mbubalinde okumalirizayo okusoma abazadde waliwo ebintu byagenda facing omusajja omu lecturer professor Mulamba tusinkana naye nga nina research gye mutwalidde kabaka tigenda okola research eyo oginteekere mu format gye njagalamu kati wetusinkana alina ebigambo bye ngamba musajja musiraamu alekishalinga emakerere ekyambogo ne kwa UIU niyagamba nti seeka Allah tabaraka wa taala njagala abalabise ku byemmanyi ne mmugamba nti biki naga nti Allah yampa irimu mmwe temugimanyi irimu gye yampa kwe kubeera nga mpangaala n'abayizi aba university abasomera mu universities ez'enjawulo nga Makerere IUIU ne Kyamboko ate nga mpisinga kuwangaala n'abasiraamu abasomera mu kikuba ndi musiraamu tusaala nabo beebuuza ku nze ebizibu byabwe bisinga obungi babireeta gyendi n'atusaba tumuweeyo platform e Nakasero tumuweeyo platform ku Spirimu Kanso tumuweeyo platform awakuŋŋaanirwa abasiraamu abategeeza ebigambo bino n'ebigambo bye ŋŋamba yanyumiriza n'aŋŋamba nti abaana bammwe bagenda ku university ne bawasa haki nnya ne bazimalayo esooka eyokubiri eyokusatu naye nga tebajjanga wa kitaabwe ne bafuna n'obujja abaana abawala bali ne bajja ewa profeesa ono nga arbitrator ayingira mu nsonga zaabwe atereeza abafumbo naye ng'obufumbo bwaki mutabani waali Makerere ayina haki esooka eyokubiri n'eyokumeka eyokusatu n'eyokuna naye nga tawasanga tabawasanga ku taata waabwe tamumanyi naye bali awo bali mu buseego bwononefu kati ebyo bye mwagala abazadde abali eyo era bye mwegomba nze naalibadde nkubiriza era nkubiriza buli muzadde yenna ayina omwana omuwala agenda okutuuka mu yunivasity mu mbeera yonna teri kigaana kuweerera mwana womuweerere ne mu mbeera yonna omwana oyo amale kufumbirwa agenda okutuuka mu yunivasity eno mu sekendary tulinayo limitations era tubateekako amateeka bagamanyi wano kino tujja kikola temutuula babiri masomero gaffe ag'obusiraamu bye tubikola ikhtilaat tetujagala baina rijaali wanisa ebyo tugenda tubiteekawo tewankubadde ng'oluusi basobola okupaluka ng'abaana bwebamanyi ogenda okugira bwoti ng'era akikoze naye mu mbeera yonna omwana teyaligenzi nga ku yunivasity okugyako ng'omuwaddaani abaana bakola obuseegu abalenzi Makerere babakkiriza okugenda mu ddoomu mu hostelo z'abawala n'abawala babakkiriza okujja eno kyaliwo emabegeeri omu ku obbiizi baffe yakyogera Sheikh Abdallah Mukasa yambuulira bingi nkanga nti bannange bampe Makerere okusoma naye neewuunyanga abaana n'abalala bangi kati muwala wo baba amuwasawasa ddaagulozi oyina muwala mbikira era okutunuulirayo embeerera evudde Makerere Allah bagisaasidde nnyo embeerera ng'eri Makerere kale Kyambogo IUIU tubawaayo ka krediti nti bagezaako tusaba Allah tabaraka wa taala ab'obulungi naye eri ku main campus bano abawano tetubayinaako hiris n'abeekabojja tuyinza okubawaako naye ebiseera ebisinga obungi baganda bange ebikolebwa byonna ku mwana wo ng'agenze Makerere muzadde eggwali eryo omusajja oba omukyala nga gwe yasapootinga omwana okugenda nga tafumbiddwa afunye n'omuntu agenda omuwasa ali awo weekwasa obusongasonga obutaliimu waliwo ebintu ni bagenda beekwasakwasa mbu sifumbiza musajja ayina haki bbiri sifungibiza musajja ayina haki etya ebintu ebitalina makulu ahum yaksimuuna rahmata rabbik bebagenda bagerekera okusaasira kwa Allah yamanyi lwaki yagerekera bwatyo nti omusajja asobola okuwasaasuka kwomu omusajja afumbirwa omukyala afumbirwa omu bwavaayo ekyo Allah yakigera yakisalawo dda tetusobola kubeera nga tuwakanya Allah tabaraka wa taala katubagamba
tubagamba abazadde bazadde bannange intabihu muzukuke wa illa satusaluna amama Allah mugenda kubuzibwa mu maso ga Allah kubana bamwe nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abana okumanya abegendereza nnyonga takoma na kumufumbiza paka n'oluvannyuma lw'okufumbirwa agenda n'atunuulira embeera z'abaana abo naye gwe olw'okuba omuwadde sente agende ku yunivasite omupangisiriza kihositeeru gy'otabeera gwolowooza nti alhamdulillah omazeeyo ogenda kubuuzibwa bingi ku mwana w'oyo barakallahu li walakum wajazaakumullahu khayra. بارك الله فيك وجزاك الله خيرا تسبا ويتيب الله تبارك وتعالى اتغسه نبي جنبي بيتجكني زورو عليرو تسبا كدك تمزو ان الله بيرين تسصلاح بيرا سينغو كبيرن نونجي في الدنيا والاخره بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.